Ozi wako TVMO. Tuwasezo unetumunonya. Kone tumubuza MC Mats. Wama. Chiva kuchi. Yasosa kusonga kumbala. Nagamba no kugamba. Obaba na Abayimbi abakulu tanke batu kililangu mwaka gutandika. Tubabuze bibuzo bino. Oina ye chivulugu no mwaka. Ochirina di. Balekela wakubagana na bana abato siwe woka. Yagambi ya mbumuni no mululu MC Mats gambe nsi. Wame bivulunga bisala nyo. Biva kuchi. Tuko meote mva. Dora, how are you? If you have gospel in San Gisino, we sell a new Havana or in song is moving in Dara. First things first, Fenga by Imbiba Gospel to know Muru Munji. Tulina Omuru Gusu Seven Name over Imbiba Gossipo. You know? Omuimbi, Wakuaka Imba Kamu, or Yagara Kutegeka event. Ochitegeda. Tonaba kunyikiza bantu chibetaga kufuna from you. Just because oina kayimba kamukali hyped up, joy tabagamba gwaliko. At the end of it, no gamba nina concert, ntegese concert. Oshitegera dora. Enso onge endala, lwaki ba promoter ba gospel teba reaching out kubayimbi bebamanyi, let me call them the icons. The likes of Pastor Bugembe, Justin Nabosa, Pastor Twina, you know. Ngomwaka gutandika Pastor Ngoma. Neba webuza konti diro gendo teke kechi vuru. Ebi vuru nebita kola idi. Nga racho muimbi omunene atege kechi vuru. Nga no mwano omuto atege se. Kuluna kuluerumu nebi kola idi. Nga ochitegeda. Look at the incident. Sechivu cha pastor tune chaliwo ku imperial. Na kuzomwezi nga kumi. Neta itasukwe sangadi na kuzomwezi kumi na rumu. Ochitegeda. Nchwa waluwa muntu ya dayagalo gende wa twina. Nga yagano gende wa taitasi. Kati chona chijia kumekeleza ngo mwa genze wa twino mlala genze wa taitasi ngabe ya udemu. Lwaki tuwateke bifuru nga fina tuli mkakuba ganduli nganga, abasiko omuguwa tuli nganga, abaluwana. Ochitagera. Bigenda tusala wetu wanga ituli organized. Let gospel music event promoters babere organized. Nga abantu bensi bakola mwe chintu chabwe. Olina manyanti no omuimbi bwati ne bwati atake kechi vuru bulingo mwaga kugwako. Nechiwa omuyimbi omuto okwese tinga. Ochitegeda. Lwaki tukola events nga ziri back to back. Look at May. Events impitirive ziri mu May. Ochitegeda. Events impitirive. Buli weekend, buli Friday waliwe chivuru. Saturday, Sunday. Atenga byonna byetaaga sente. Bwekitaba kya muto kina kwa kya mitwalo ebiri. Ochitegeda. Era bigenda basala. Bangi bigenda basala. Kati olunaku nga 12 olw'omukaaga on the 11th wabaddewo ebivulu nga biyitirivu nnyo. Okitegedde? Ate nga byonna byetaaga bantu. Of which abantu bagenda kweyawulamu nti ngende wa Titus, kangende wa Pastor Sempebwa, nze kangende eno ku Vege, nze kangende eri. Okitegeera? Kitegeeza we are not organized, we as gospel artists and the promoters at large. Tetuli organized, tweremereddwa. Tuli mukwerwanyisa nze nsinga. Buli omu ayagala kulaga maanyi. Okitegeera. Ensonga endala abayimbi ba gospel bwe basalako ne bagenda in the secular world, ne bagenda mu ku TV z'ensi, ne babatandika okubawaanawaana, ne batandika okubasudiya, bamera amalala. Ochitegera dora. Bamera amalala, ne batuuka ne baluuza they are bigger than TV za gospel. Oba okitegeera. Na wagenda ku NBS ne bamugamba hey ne bakola challenges ne bakola chi. At the end of it all omwimbi agenda tango kuluza nti I am big olwokuwa bali eri balabanga ba icons in the secular world bitwandi gamenti no bakikoze nnyo bamulabanga star cause kibalabaku. Okitegeera. And they neglect fe abamanyi in and out abasobola okubazibira ku omwimbi wensi taina kya kumanyiko. Okitegeera. Nze nina no mwimbi wa gospel mugwe manyi nga bwagenda bwomuita ku interview ku secular TV ajja kuduka misinde ne bwomuita ku TV ya gospel ajja kutyo kujja kuba kimanyi nti bwomumanyi EZD omanyi obuzina bwe ojja bumubuuzaako. Okitegeera. Ebivulu bikyabasala nnyo. Tebasaba tebasiba, you know. Bagala chicho chitwale, otegese concert. They only look for friends mubudde wa concert. Nga babe etaga mu concert. Ne concert kastegwa. Toja funa ya daka simu gwenga akola ku TV. Nti this and this and this and that and that. Oshitegede. Kwe gamba they are users. Total users.
total users. Bwakola concert yemu naloza nti sijja kola yo concert indala. Tamanyi nti no bana abamuyambako in the first place. Ajja kubeta agasama somewhere okitegeera. Bicha abasala nnyo abayimbi ba gospel. Bwe nnona bate mweterezeza ne mutegeera audience kije mwetaaga. Nimwitegera audience sije mwetaga. Lwaki oba oteeka omuyimbi wa secular n'omuteeka ku event ya gospel? Tata wange wabaya zenga mulokole najja mu kivulu kyo tasuubira kulaba muntu w'emisiri atamulabe ku stage. Lwaki oba omuteeka ku stage? Lwaki okwata omuyimbi w'ensi n'omuteeka ku stage? Aba yesitaza abantu abakiriza Kristo kubeera omulokozi waabwe. Mutereze unless otherwise. Bwe mutezuule nsobize mukola in the gospel art. Ebivulu bigenda basala ya in and out.